Awo nga tuvuddewo olunaku olwaleero King Saha lwagenda okubeera nga atekawo ebyafaayo. Ekivvulu kye akyatuumye ebiseera ebyo abantu bangi nnyo munnanga bagenze maso n'okubeera nga bamulaga omukwana era nga n'omuntu gwe basinze okusoosowaza ye His Excellency Robert Kyagulanyi Ssentamu President w'ekibiina ekya National Unity Platform. Ono yagenze maso n'okubeera nga alaga nti ezimu ku nsonga ezimukomezaawo amangu n'akansolinga programs zonna zonna kwe kujja okusisinkana kyaliwe Nfanfe okubeera nga amubeererawo ku kivvulu. Kale mu mbeera bw'etyo King Saha tulinze bulinzi kulaba nga Hotel Africana eboga ng'ejjula. Wajivamu wali maso mu gwokusatu ate tulinawo Lydia Jasmine. Afrikana eyo yasookamu Jostede mu mwaka guno eno kati ono wakubiri. Ebivvulu ssaawa zino eno babiteeka indo olw'ensonga nti mubimanyi enkuba bw'etatonnya lw'eggulo etonnya ku makya, bw'etatonnya ku makya etonnya misana, bw'etatonnya misana etonnya eyo kiro mu ttumbi ate tekigigaana kutonnya mirundi esatu olunaku. So muyinza okugamba yali badde agenda Lugogo naye munnange olw'embeera y'obudde bano ba event organizers byonna byonna babitunuulira kwe kusalawo bagenda ku Hotel Africana. Kale ekivvulu kyamaanyi nnyo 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 era tubasaba mugende maaso n'okubeera nga mumuwagira n'abayimbi abalala bannagenda maaso n'okubeera nga bateekateeka ebivvulu. Lwasa ayina eggali empya, ye kati ebya Lwasa bikyaliko eggali empya. Lwasa kale ayina eggali endala, avuddeyo n'agenda maaso n'okubeera nga postinga ekifaananyi n'oyo omukyala gw'olaba. Alwasa ze ayagala abakyala ab'enjawulo ate munnange ye buli gw'ayagaddeko tamwegaana. Yatugamba nti yayagalako Desire Luzinda oyo omu, n'atugamba nti nno yayagalako omukyala amanyikiddwa nga Diana Nabatanzi babiri, n'ayagalako Vanessa, n'ayagalako Angel yagenda maaso n'okubeera ng'amwanjula ne mbakadde be, then n'agenda maaso n'okubeera ng'ate afuna nono. Kale mu mbeera bw'etyo Lwasa y'omu ku basajja waneenu amanyikiddwa ennyo okubeera n'ensimbi newakubadde ate oluusi bigenda n'ebijjamu n'olaba nti bamukutte kati ngayo mabegakaawo bamukwata nga bagamba nti ayina ssente ezaali zimubanjibwa zeyali alemeddwa okusasula. Kale mu mbeera bw'etyo yeye eggali gy'agenze maaso n'okubeera nga ayingizaawo oba nga atulaga ezimu ku zaalina. Munnange akabenje akagudde olunaku olw'ejjo ku ssaawa emu ey'olweggulo awo nonno nga mwabaddemu emmotoka eziwerera ddala 13 kuno n'ogattako ne pikipiki 2. Abantu babiri bagenze maaso n'okubeera nga bafiira mu njego eno ate n'emmotoka UBD 52H fuso nayo n'ebeera nga mwattu eyongerera ddala okusaanawo. So kitalo nnyo kabadde saidi zeeyo round about ey'ennambole bweyogerere naye kyabadde kyamutawana nnyo, kyabadde kibi nnyo nnyo nnyo. Bannange tugenda mu nnaku nkulu twegendereze nga tuvuga ebidduka. Nze Sigaba Mureshide.